omukulu ono Henry Tigani abadde abuzeebuze mawulire wabula ensonga esobodde okuba ate nga mulese mwawulirako ensonga za mukulu gwe bayita Coco Finger. Coco Finger yali ku concert ya Henry ya Winnie Nwaji. Omukulu ono yajja ku stage nga tebamuyise, yali tali ku programu, kati akadde katuuka nga omukulu bamuyita Salvador. Oyo MC Salvador yali ku stage. Coco Finger kwe kujja okumu yajja n'amusikako microphone ebitaali byangu wadde. Era tiimu yonna yali ku backline nesobola okuba ate nga sound bagijjako n'amataala. Abakyetegereza bali ku show ya Winnie Nwaji muyinza okyetegereza. Omukulu oyo Coco Finger pyasobola okuba ate nga tekyamuyisa bulungi wadde n'akamu wadde tannavayo kuba ate nga ayogera. Omukulu Henry Tigani avuddeyo n'ategeeza mbu ye tebamuyita mbivulu. Abagambye nti oba buzibu ki, era yagamba tayagala bimutuukeko nga Coco Finger bwe byamutuukako. Owulira ye bwagamba yali ampise era gwe babuuze lwaki Tigani temumuyita ate nga muyimbi w'amaanyi. Nalaba ategese ku bivulu nabo babuuze lwaki tebampita kuba teri yali ampiseeko neŋŋaana. Oba oli agambye nti namuyita n'agaana. Ndi muntu mukulu ssebo yeetaaga okuwa ekitiibwa mu industry eno. Sobola kujja ku kivulu kyo nga tewankubidde ku ssimu ti blood neetaaga services zoba appearance yo wano bwe wati neŋŋaana kujja. Mba neewala kuswazibwa kubanga bituukawo nojja ku stage ku entrance ne bakubounce. Kitegedde Henry Tigani yakigwako ku kivulu kya Winnie Nwaji. Microphone yagenda okuteekamu mizindalo gyonna ne bagijjako amataala gonna. Henry Tigani yagende ku bintu bingi nnyo, ayogeddeko ku lutalo beef ezibeerako mu music ezibeera mu ndongo. Yagamba biwagira kubanga abasajja ba Jamaica bw'oba olabyeko Abamerica balinawo East Coast, West Coast, ba Big Smalls Tupac. Agamba byonna ebyo bya ddala byakola. Zajjala biddala kikyani asinga byalinga birungi kuba beef teyalinga mbi. Tewalingawo kutemagana majambiya bibeerawo ne boligenda Jamaica bateeka zisitingi abasajja ne bajja ne beeraga. So tubimisinga nze ng'omuntu mbimisinga banzijukira stage gye naliko ne Bobby Wine ne Bebe Cool nga batereddewo n'akatimba tuli eno ne Bebe Cool ali side eri abantu ne bafuna ekifaananyi nti abasajja bayinza n'okwejjamu amadookooli bano naye nga byonna binyumisa ndongo. So byaggwawo naye nga beef teyali mbi. Beef teyali mu kwagaliza muntu kufa yadde kiwabula ya it was musical. Na buli omwaka kugamba nze kusinga ssente byalinga birungi. Kitegedde wanono wajidde ku mboozi ku lutalo lw'omukulu gwe bayita King SAHA ne Bebe Cool. King SAHA tannakkiriza nti azikiza ate wano bamunominatinze mu Afrima ate nga ne Bebe Cool mwaliyo n'awulira embaga. Omukulu King SAHA omukulu Henry Tigani agamba nti olutalo lwa King SAHA ne Bebe Cool olwo lukuza ndongo. Ebyo bizimba okirabanga ekikyamu naye byongera ku music amaanyi. Byongera kubanga kati saaya kati tulaba tulina kuboogerako tuboogerako olw'ensonga ekyo kyebakoze kyennyini kye kibafudde ki ensonga mu ggwanga kwabula kasita nsaba nti kasita tekisukkaawo ate ne kituukamu ki biifu kasita nga gambe nti kasita tebaamu majambiya n'amafumu. Ne bw'oligenda America ojja kusanga nti East Coast ne West Coast tebakola ki tebakwatagana naye nga ebyo byokka bye bifuula music omuntu ajja kujja alabe East Coast yeeriwa West Coast yeriwa. Omuntu y'omuwagiza ajja kwagala nnyo okumanya ki ekigenda mu maaso nelongolani mumaliriza mufunyemu nga mmwe okitegeera. So okitegedde omukulu Henry Tigani ng'ayogera ku beef eziri mu ndongo yeefaananyirizaako bannaffe abazitandika aba hip hop East Coast ne West Coast era kyavaamu ababitandika okufiiramu. Notorious B.I.G. ebyamutta byebyo Tupac kigambibwa nti era entalo ezo ez'okuba ate nga beebiisanya mu ndongo yasobola okuba ate nga zimalawo East Coast ne West Coast wadde ba Puff Daddy bakyaliwo ba Snoop bakyaliwo naye nga amaanyi kati gakendeera mu mbeera eyo. Omukulu Henry Tigani yayogerako n'ategeeza nti biifu bw'oba togasseemu famire wulira ate buserizi tebuggwayo kati oyinza okujja mu kaseri akaddawo ate Bebe Cool yaleesa atono n'asirika obono n'akola kiso nze biifu zizirinaako buzibu buladi sibalinaako buzibu kuba kijja kumaliza kibakoledde kasabeewo ebitiibwa ne batabaako we basukka ate mu biifu kasoba nga famire ogiwadde ekitiibwa eyoli noono naawe yiye ekitiibwa ne mwefumitanga mmwe zegambe biifu zaatufuula nga b'amaanyi. Bebe Cool nze nyumirwa nnyo music wooli bbanga kasepiki kwera ke kayimba ke nanyumirwa nga wadde nga ndi kufa base. It's my life, mind your business. Nave netumukuba
Mr. Katala ne tukube kino tukube music nga nyuma abantu banyumirwanga ne kati music olanga Bebe Cool akyusemuko nyimba zakuba kadade size ziri najja kuba nti kabaka mwako music yali anyuma nenga byonna biretebwa ki beef webera health webera nga ddala egenda kwongera ku industry nze sigiinaako buzibu kitegedde Henry Tigani bwatugamba yali mu Firebase akadde kana akikuba yekka akuba ne Kyagamba ayinawo bandi yaabwe bagitambuza Wanano yagambye nti endongo y'eggwanga Uganda yakyuse olw'ensonga nti Winnie Nwagi yalaze ettaffaali ddene olw'ensonga nti baali bamanya abayimbi Bobi Wine, Chameleone, Eagles, Juliana naye akadde kano music agenda akula kyakabi nnyo nze kyensinga n'okunyumirwa mu industry eno nti emyaka nga 10 emabega industry yali dominated kumanya 3 gokka 4 bwegato amanya gali bwegato abasajja abaaliwo ebiseera ebyo waliwo Bobi Wine, Bebe Cool, Chameleone, Juliana obane Eagles ng'ekyo kiwedde sijja kweteekamu naye kati essaawa yakakati nze essanyu lyenina ku mutima nti okeera enkya omwana omuwala Winnie Nwagi najja kubira cricket oval nanze era nafudde essanyu gye nabadde negamba industry bweto bweyina okuba kubanga ffe Uganda tulina abayimbi batono jagenda Jamaica jasanga over 80 international stars ninga bonna abaana b'ewaka babalyako ba DJ bannamawulire ba bodyguard bani kati ffe Uganda bwe tuba n'amanya nti gundi yekka yasobola okuba cricket oval gundi yekka amawulire gwe googerako nze kyalinga kimpisa bubi ebbanga lyonna era buli wendaba nti muntu yeeyimbye mu cricket oval ng'asobola ogikuba agikuba ajabye bw'aba tabaddeewo myaka giri gye njogeddeko nze nasanyuse nnyo Winnie Nwagi okuba nasanyuse nnyo nga azawu yakubye era njagala kulaba nga ne David Talo akola at least David Talo yazaalwana nti omulaba yesali mu bano generation eno gye gamba yaba Winnie Nwagi njagala yo ba Winnie Nwagi ng'abawala 10